Yana wakendo Musa dakira akakomo bamu ambaza akakomo kukela ya abu yeno kati ye doga liyo na elamu esi musula vano kujonga muambuda akakomo kwelechi mukatunda mukatunda wanga ze mwenye kwa daje wogira ya mga mbaina wa sati ya wapili bayagalo sikemi zimuje kati weda agarambu baku wa sikemi zimu simanye sati ya kuwa mulilo neyobu kubo mukanyo elamu nga agenda dakarelo liko lida mukatunda kati we sati ya kuwa mulilo yuwa agami mutuma kutualida huo Kayatono we sati yobu kubo. Tugende. Aina akakoma kumukono. Kadi omu akakoma ako ngate muka mje mwela achari wobu zibu. Ono. Tugende. Soke tugende. Agala kwa ki. Agenda tu sadaka. Tugende maso. Kumbe gumba seti nzima gujibaje kuri akakomu gusoro mufuna. Bano bayita misinde nga bajja misinde bagambye eddagala agenda likolera ku Katunda bani bagenda okusika emizimu agende nga seka stupid yagende nga yewaana sebo yatusse emizimu whom do you want to pull the ghost Ani Kati Nansika mzimu Mzimu kwa angiko na mkofu Uluko kusikesike Haiza nugu kumeonga tikuchi aweda Kumbe Bagambi ali Katunda. Waliwa Katunda akalala. Yegenda maso. Katika ntereze tuwe. Aba, yes. Brother. We, kenga huko. Lakini we Peter side ingine. Kati gwaba yambo mukwe kula. Gwa mukubutunda jibayo nyo. Kakomo. Leta kakomo. Umusajja. Uje mwisati. Kaje mwela tuloga. Jamani. Osike mzimu gwani sebolie na wesudia. Kwane kali kumukono. Ngate ka. Akakomo nono na ye. Abaka muwa wabanga. Kakomo. Kakomo kaliwa. Wakamize. Ono fulumadi tukalinde. Basi. Abetabu. Balabye. Chibatala banga. Balabye nga chibatala. Balabye chitala buanga. Kati ono. Obubwene buziba. Obubwe nebuziba mukirese bakama bange jajja mwasa baba mbalesi chikesukoze kati jajja za kakati ebibonerezo bitandise kudderia se bakama bange bana embega iri de banange jajja lutwama onyuru twa jajja bwa chance mu jajja bunange te mbonereza mutyo mbalesi abasinga mbalesi bakama bange jajja kage embega iri de jajja jajja munde agenda okulira ja Yega iri de bulija akolera mu kibira kino yagenze kuleta mbitali byamu. Bas. Wowe. Emisamba gitaniso mubonereza tozanyisa emisambwa. Yali jimukumi okumale banga yagisobya najinyiza. Akanyomunyomo. Bali kunyiga bali kwata mulala. Kakati waluwa bakabire mitwe eno eri awonye bizubirala eno waluwa bakabire mitwe kale mutwe kwange mwatu te mwangaye mujaguza mutwe mujagu omdwe kwange nange
Mupo mutwe gwange mujja kumpa. Zoza kumanya singola ini mupo mutwe gwange. Uno je yadukide. The haunted house. Egenda maso. Basi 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 basi. Alabi ekizibu. Alabi ekizibu. Natandika wone kwai. Ayingide munda. Nugi. Bali no mtwe gwange. Mumbana onanonya mtwe gwe. Ori anonya mtwe gwe bagututte. Ndamumba mtwe gwange. Azini kabira mtwe. Ana ibanzi tidebwerere nze. Mtwe gwange. Mtwe gwange baba. Ametafuta kichwa. Kame bali geusa kibali tia kikwa. Off. Owe mama katonda abana bemisana nejiro. Mulitwala emitwe gy'abanna mwe mulijire mirani akabira omutwe. Fetu banja bulamu. Tugenda maso. Omutwe gwange. Omutwe gwange baba. Tugenda maso. Ane mama. Agunonya mbuli angu. Wawa mtuwe kwangi. Mujia kuleto mtuwe kwangi mama. Kena kambala mpo mtuwe kwangi. Mpo mtuwe kwangi. Mpo mtuwe kwangi. Akabira mtuwe gwe. Ani anonyo mtuwe. Nange. Wali obujiguru jiguru. Obujiguru mtuwe kwangi. Mtuwe kwangi mama. Nange. Ono nivaleta. Wabadoduka ngura gawa. Bakuleta nga tebakutteeko. Bakuleta nga tebakutteeko ne bakuyisaawo. Modulo na munayiyo. Era nga bakutuusiza mu kifo ky'okugenda okubeeramu eky'olubeerera. Bakukkatira laddu nga bakuziika terina omwaga. Bakukkatira ne bas okulinyerera linyererawo nga guggwereddeyo olaba eri emibiri emiti gikino givunama yonanga na Mzimu nyondo. Yagala mtuwe kwangi. Mtuwe kwangi. Guna muti kwe. Mweri guna. Guna muti. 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 Mtuwe kwangi. Mtuwe kwangi. Ya kawango msai. Ugendo kuba kuguno. Hapana. Sija kulinda bya mitwe. Abe mitwe sija balinda. Abe mitwe teyabalinda. Mutakanga ku. Aha. Nya ngundi ko lwaki tomva. Tuwe byafe byatuleta. Kye kyamu kyemumanja. Kicho manja. Mpaka koma kolina. Wagala mujja kaka kubu. Oluka jayo olubikula bati. Manyi. Obedda wedda siko yagala nazimba mukao. Nakomo kajango kataka ngu dedebozi mtu manyira mtu siriwalirako. Bomu atumumanja twava. Ono kubasasira mtu yita banamwe nyo. Sikakano olwakambula. Jango katwali kakano. Olwakambula asibira mu wali mu bugundi wakati. Bakira ko jango katwala komo. Manyira manyira oyagala kakomo.
Gomaje twava folio komanyire manyiro banja banjo bukomo gwo bukomanga komo konako manyiro muntu wano wesuru wazaya kubane mputanze tonza nyisa. Jangwa kafune kale ka kakwate kuba kuwana. Katwali kabu. Oroza roza gwewe fulo wakabi. Yize. Ayomba. Kada obedda yetoro drensiko. Mama nyabo. Ya uli ranga. Aswaddo oluswala. Kati akakomo waliwate akalonze. Mama wange je bali ku. Kati ngatako mawu. Nsaba kutawanya mko katuna. Mi nina chintu chesategera. Neka chiko. Waliwe mbere mutabude. Kumanyi. Kumanyi se. Wanda bawa. Neiba wa. Oli neiba gwosula mugu muzigo guliwa oguo. Vuawo. Wana wensula iya aganya okulenga kensike na majigayo loyida oli naiba wange iye ngo kyogamba bulijjo manyi noba one iba nonyirira bote twali tulogedde ku nsonga yeto nida kuba tata munange isa abera wo yee kati okomyeo era ne kuba kyokedde gena ne gambo wayi Ero sura yini kama mechi ziko nchesi ganchi kwesi gira. Owa wali. Yeah. Chana wano hami wa safari. Oh baby. Yeah. Oh no neighbor. Wano we wange. Wano was. Wen sura wano. Ah wo. Muno monjo. Yeah. Ingira. Kyogamba tadi no muwa abera omulala wano. You was the one. Tunulira. Bas. Bibanga nubembera. Samba gwali gwa mfata. Akakomukali. Gagimanyi jata ina kulekani ya parala. Chikuluziba mwichila wanaji sembeza. Iye nangi. Mutu wabu njibu njimonsi. Genda maso ye Teresa. Darezi genda mabe videos. Walie liku Zai Plaza. First floor shopper number R15. Usanga filmu zinezebi na Uganda. Iranga tugende maso na chitunde chokubiri echa Forbidden Village. Tuba tuli yao, abanywa abalala. Bantu bajjo kwensanyusa. Mama gwato kutula ku ntebe bwo mungalo na abali eno, nga bali bokasi kikola makulu. Nga sembera abalabe nnaku zino baweddemu ensonyi. Tebachaina. Ngere mirembe jikomyo mbula. Emirembe kejikomyewo. Katukomewo munange gira mukomewa na bali siba wasigala bali bulungi. Omanyi obuteekulisa ndwadde mbi. Kati okwekulisa obulungi ekibambulira kye mbadde. Gasooka nonya bawumulira. Weita ngaita weita.